agamba nti ebibe si byakyama akola balama naye Katonda mugenda abakolere kubanga banti babalaba gundi mazima bannamwe ne babajeezazeebuza ne bagamba nti noonyiikira okusaba gundi gwe mazima tolinawo kyakyuka Katonda akola ebyekisa ebigambo bibawanguse ebigambo ebiba bibawanguse ebigambo ebyo bibawanguse Dawudi yagamba nti ndabye enkuze engaddye n'ensiraba nga mutuukirivu nga buliggwa mwete mu bulwanga abo abaloganga bagende babwewoleko mazima baba bayigganyanga mugende mufuuka obuyambi bwabwe Katonda akola ebyekisa ole ku muntu eyakutambuliranga akubunyawunya ng'azze gy'oli agamba nyamba ole ku muntu eyakutambuliranga akubuzizaako emirembe ng'azze gy'oli agamba nti ntaasa Katonda akola ebyekisa gy'oli mbasabidde mu obuwanguzi mbasabidde obuwanguzi nga waali Katonda omulamu emirimu kyammwe kibeere miramu nga waali Katonda ow'amaanyi bizinesi zammwe zibeere ez'amaanyi Katonda abaviireyo mbasabidde era nga neegayirira bannanga funa amafuta jangono n'amafuta yeebale Mukama yeebale Mukama yeebale Mukama yeebale Mukama yeebale mulukuzi waffe yeebale omulwanyi w'entalo zaffe yeebale Katonda waffe Katonda agulumizibwe agulumize mu mirimu gyammwe yeegulumize Mukama abeetwalira okubeera eggwanga lye yeegulumize Mukama abeetwalira okubeera abantu be yeegulumize Mukama abeetwalira okubeera eggwanga lye yeegulumize Mukama abeetwalira okubeera mazima ekyamagero kye mubeere ekyamagero ekitambula Katonda akola ebyekisa gye muli Katonda akola ebyekisa gye muli Katonda akola ebyekisa gye muli banaye muno n'amafuta sigazayo eddakiika ntono ecupa y'amafuta enagita sigazayo eddakiika ntono bakama bange munange mbase muno n'amafuta bakama bange bambi muno n'amafuta bakama bange muno n'amafuta muno n'amafuta mama Mukama kumisa muno n'amafuta teka bakama bange muno n'amafuta yensonga lwaki ndi wano that's the reason bangi abatono balina okwewaayo nga saddaaka olaba bangi okuwonyezebwa kino Mukama nze teyampitira mugende mubeere abawanguzi mugende bakama bange muno n'amafuta bakama bange come for anointing oil mbasaba yamonyambeko ne muganda wange oliko abayambeko mbasabe muno n'amafuta neko yamonyambeko agenda bawa amafuta bami muno n'amafuta mulimu okuswasa erinnya lya Katonda agabawe abayigera mu kibugu Mukama nina akayimba kesinga okwagala nina akayimba kesinga okwagala yebasibwe Mukama mugende mubeere omukisa yebasibwe banaye muno n'amafuta amafuta tegatundibwa tugagaba mugalo okola kubekola nga woyingidde ekibuga golokosi mazima naye Mukama bw'otoli Mukama esennenemerera Mukama tambula nange nkulembera nakugerera muno n'amafuta bakama bambi teeka amafuta ku mikono gyo genda okole tegulina bwini gw'omukisa gwa Mukama gwakadde akuwa omukisa nga si gwa mmiini kuddugaza mannyo go
nga sikunakunaabya biragalagala omusaayi gwa Yesu gumala teguyina abalogo bageseegeseeko naye nga mmane yammye mugende eddogo lifuuka ekigimusa eddogo lifuuka ekigimusa nga buli akuloga Katonda akola ate binene omulogo atulika omutima omulogo atulika omutima yawo omusajja gwe bayita Yusufu omukisa sitaani ezuulira mu Kristo. Open your mind, open your eyes, ogulewo omutima gwo kubanga ayogera mu kubikulirwa essula y'okusatonyirwa 2 n'agamba nti naye ŋŋambi ku lujjula omutima gwo nkunkuna lwaki onswaza lwaki oleka omubi okuwangula manya ky'oli oli mwana waali ali waggulu a child of most high God oli mwana bw'oyo ali waggulu w'ebyonna oba nkiddemu watondebwa kufuga. You have dominion over anything on earth and all above the earth and all under the earth. Olina obuyinza ku byonna ebiri ku nsi, ku byonna ebiri waggulu w'ensi n'ebiri wansi w'ensi. Olina obuyinza ogavaninga mu territories 3 ogenda ebiri wansi obifuga, ebiri mu mayanja teri kiri ku nsi nga tekyali tumbibwa muntu. Oba nkiddemu bebegamba nti Katonda n'aleeta ebintu byonna mu maaso g'omuntu. Ebiseera Adamu yaliwo, Adamu n'atuuma ebintu byonna buli kye yawa erinnya, buli kye yawa erinnya lyakyo ne libeera bwe lityo. So omuntu yenna agenda omuntu yenna nga wobeera nti nekino kituuma kyeno nnyumba yange eba yiyo. So bino byonna ebiri mu nsi singa omanya Mukama n'omutegeera ogenda kubifuga. Should I repeat it? Singa otegeera kubanga okubikkulwa kwaffe okw'ebirowoozo Bayibuli egamba nti Kristo yafumitibwa effumu mu mbiriizi ebirowoozo by'abantu bibikkulwe. Abafuga bafuga ku lulwe, n'abalina amaanyi n'obuyinza babuyina ku lulwe ye. Oba nkiddemu abafuga bafuga ku lulwe, ne bakabaka abalangira ab'ekitiibwa bafuga ku mwoyo ye. Njagala leero weezuule nti oli mwana wa kabaka, oveeyo gy'obadde wabulira, ove mu kulya n'embizzi, ove mu kulya mu kisibo ky'embizzi ng'omwana eyali yazaawa, okomewo osanyuse taata kubanga yayogera n'agamba nti liba ssanyu jereere. Omuluusi bw'azuula endiga y'ebadde ebuze, era mu byonna afokasinga ku eyo ebadde yabula n'aginoonya n'agiraba, wagiraba asanyuka, n'ayita n'abalunzi banne ne bamusanyukirako. Katonda akuŋŋaanyizza embaga mu ggulu egyayagala kwesira, leero ayagala kubaako omuntu omu gw'agamba nti leero obutemu tebulina kibugenda kutwala. Oza abatemu gundi gwe, abatemu balinga nga bw'oli, kiri gy'oli. Abo baba basalawo okusenga obubi, naye Mukama agamba nti naye yadde basenga obubi njagala okubanunula kubanga mu bikola bye bakola tebiina kalungi ke bireeta, tebiina kalungi ke bireeta. Wano weekusalidde okomewo, weekusalidde okomewo eri Katonda kubanga akulindiridde n'essanyu eringi, kubanga akulindiridde n'emikono as open hands, n'emikono emigule nga onoonulira omuntu bw'atyo omuwa akafumito, ne Katonda bw'ati bw'akulindiridde okomewo eriye akusumulule buli kye bayita okusikirira okwabula engeri. Yagamba nti alituwonya obubi 6 weewawo 7 obulitubaako. Muno mu nsi ebitabo byokka tebimala. Muno mu nsi sente n'ebizimbe tulabye nga tebimala. Muno mu nsi Kristo yakola statement nti ebintu by'omuntu oba obungi bw'omuntu ebintu by'alina bwe si bwe bulamu bwe, obungi bwa Katonda mu gwe bwe bulamu gy'oli. Oba nkiddemu obungi bwa Katonda, kkiriza Katonda to the fullest. Oba gy'ogenda olabayo, oba tolabayo, oba nnyanja kulinnyako, okkirize nga Peetero we yalinnya ku nnyanja. Okkirize nga Peetero. Bayibuli egamba nti lwatya abayigiriza ba Yesu ne basaabala ne bagenda ne bamuleka. Naye
bagamba mu kisumuka ekyokusatu oba kyali kyakuna bagamba nti bakisumuka emirundi ebiri naye mu kisumuka ekyokuna oba ekyokusatu bwe bagolokoka bagenda okuyimusa amaaso ng'omwempembe ajja ku nnyanja atambula butambuzi ajja ku mazzi atambula butambuzi ne bagamba guno muzimu ne bagamba watya guno muzimu n'agamba nti yi siri muzimu omuzimu teguba na mubiri omuzimu teguba na nnyama ne bagamba nti watya ko Peetero nkyoba gwe mukama waffe kale ndagira waliwo ebibeerawo olw'obuyinza n'okulagira kwa mukama ebitasoboka ne bibeerawo ebitasoboka ne bibeerawo omuntu byagamba nti ebyo tebisoboka engalo ne basiisa bulaku siri mutawona bangi bamuwonye va mu nsi y'obutamanya ensi oba toli mulokole oba mu nsi ya butamanya oba mu nsi ya butamanya oba weekwasa mu byonna sekenala okukakyekwata sikyekwasa butasoma bwange Kristo yansomera yafuuka obuyigirivu n'amagezi mu nze yafuuka ebitabo byange is my qualifier ye qualification yange we bambuuza what do you have I have Christ in me I can do anything through Christ who strengthens me kubanga mu byonna muye buli kimu kisoboka muye buli kimu kisoboka kisobokera ddala Paulo yagamba nti kubanga nyiza byonna mwoyo Kristo ampa amaanyi kubanga nyiza byonna Bafilipi 4:13 kubanga mulye tuyiza byonna mega eggana ly'amagye nyimirira mu mpologoma nyimirira mu ntiisa y'ekibuga abalogo n'abasamize mbakuŋŋaanya ne bagamba mujje tugende Kalusozi Kalimeeri nga Eriya bwe yakola yagamba kabaka n'agamba nkusabye ekintu ekyo yisa ekirango kuno ogenda tegeera Katonda yatonda eggulu n'ensi nannyini buyinza mu kutonyisa enkuba n'omuliro tugende Kalumeeri ne bagenda ku lusozi Kalumeeri olwagenda ku lusozi Kalumeeri n'agamba nti kaakano Katonda w'abasamize bano yali abayimiridde bwogo one against thousands in Christ we can be one kubanga Katonda talokola najje abula lokola na kukkiriza oba nkidde Katonda talokola najje it is our faith kubanga Bible gamba nti omutuukirivu aliba mulamu lwa kukkiriza mutuukirivu buno Mukama bwe yatuwa lwa kukkiriza obulokole si mateeka obulokole kukkiriza Kristo bade moment wokkiriza Bible gamba nti kubanga Ibulayimu kwamuwalirwa okuba obutuukirivu kubanga yakkiriza Katonda newatakirizika oba kati oba ngamba embeera ati nga lenti akutudde mu kifuba naye nga bakuwadde salesale wa lunaku lumu anti ennaku zoolagaana eri akubanja zimala nezituukirira Abaganda balina ebalugera akubanja nogamba nti mu myezi esatu mpa emyezi agamba kwebbanga ki nogamba gwe kenyini nogamba mpayo emyezi egyo nogamba kati kangende nkole naye ogenda okwaba ennaku ze weesabira nogamba mbadde njagala tuddemu tuugere n'agamba watya gwe yansaba emyezi esatu ng'omanyi mingi nebami ne bigaana mu Katonda buli kimu kisoboka n'omu osigaza like 1 second asobola okukulukereramu he is the God of time ye Katonda omuzungu akiyita ali omnipotent ekigambo oba nkyogedde bulungi ali omnipotent oba nkyogedde bulungi naye kireeta tugenderaawo nti afuga ebiseera byonna governs all ali omnificent ye is the creator of all ngezaako okukola research yange n'okunnyonnyola ono gwe njagala okkirize mazima ng'omutegedde nga si Katonda gwe bakutegerera obutegerezi ng'amadiini amalala kyova olaba ffe twawukana ku madiini ffe tulinzikiriza we are faith-based tulinzikiriza we based on faith obulokozi bubeesinga ku kye bayita okukkiriza bantu bangi nange gundi nalina eddiini gye nalimu lwama musumba wali mu ddiini ki yadde nalinywamu kunjaga naye nga wemala kubya amasada gange oluusi nga ngendako mu kereziya netuula nemala akatuula ne bayimba ennyimba apise Mukama otwone tuntwagenda sizitegeera mala kulokoka netegeera how strange is that song is
janga gy'oli onaze n'omusaayi gwe singa byonna kanjije gy'oli naza n'omusaayi mu Katonda tuwangula abalabe. Kankusomera ekyawandiikibwa ekiri mu Ibraniya essula 11 abasinga baagala ennyiriri ezisooka naye nzenna tutwala olunyiriri luli egwa 30. The book of Hebrews. Abebbulaniya essula ya 11 kansoma olunyiriri luli emu 33. Sigenda soma zino ezisooka ezirogera kukkiriza naye Abebbulaniya 11 yonna eyogera ku kintu kye bayita okukkiriza and how profitable era magoba akyagali mu kukkiriza just okukkiriza obukkiriza kulimu amagoba agatamanyi zaabu na ffeeza naye kansoma olunyiriri 33 agamba nti olw'okukkiriza abo be bawangula obwakabaka olw'okukkiriza ba Dawudi ba Yusufu ba Yoswa ba Musa yalumba. Imagine Musa yayimirira mu Falaawo. Imagine Falaawo nga talina kyayi Mukama yamubuuza what do you have? Musa n'agamba nti nina muggo, nina just muggo. Musa n'agenda n'ayimirira mu musajja ayina regions ayina abajasi battalions oza eggwanga nga ezi eggwanga lya Uganda lirina battalions mmeka naye ebiro ebyo Falaawo yalina amagaali ng'alina ebyokulwanyisa ebyamaterials ng'alina ebyokulwanyisa ebyekyuma naye Musa yagenda na muggo gwa kiti nkiddemu. Musa yagenda muggo gwa kiti. Bayibuli egamba nti olw'okukkiriza bayita mu nnyanja nga bayita mu lukalu. Wangi nkiddemu. Olw'okukkiriza by faith bayita mu muliro baguvaako omuliro gwokka tegwabookya tegwabasobola. Ndowooza kanzi kusomera oyinza okuwoza bigambo byange. Nti olw'okukkiriza bawangula obwabakabaka ne bakola ebyobutuukirivu be baafuna ebyokusuubizibwa be baabuniza obumwa bw'empologoma ba Samusoni mwababulya. Begamba nti lwakya lumu Samusoni yali agenda empologoma n'emusanga yabuniza yakwata empologoma n'agikuba n'evaamu omubisi gw'enjuki. Imagine ekyali kyazze omumira yakikuba nekitaninga out into a honey. Wangi oba kyekyo ekigambo ebijja okukaabya kogenda biwangula obirinyeko bwoti nga ne kasoda wonywa olw'ensonga nti olina kukolera emirembe. The peacemaker of this world ali bulambo nga si mulala. The peace center asetenga peace agenda kujjako peace zonna ez'amaziga n'ez'okutuwafuubana akuleeta emirembe gy'oli akuwe kye bayita emirembe because he is the prince of peace. Reason being ye mulangira ow'emirembe. Ye mulangira ow'emirembe. He has authority eri embeera yonna ey'ekkaalu atunuulira emitima egikaluma n'agigonza olw'ensonga nti olina oli agonza kugonza wangi kibuga muyimbe nange na kugonza balokole wangi nammwe sibawulira naye kugonza tulina okugonza okw'amaano. Aleluya. Kugonza balokole tulina okugonza okw'amaano. Aleluya. Kugonza tekumanyidwa dde. Ekyo tulina agambye nti olw'okukkiriza babunisa obumwa bw'empologoma ne bazikiza amaanyi g'omuliro. Amaanyi g'omuliro. Omuliro nakola research ku kye bayita the 5 elements of the world. Kulimu elements oba nziyita etya anayinza okutimba mu Luganda wanti elements of the world nga bamentioninga empagi ebintu ebitaano ebiringa ebikola ensi ebyamaanyi mu nsi. Omuliro kyekimu ku byo.
naye bw'okkiriza Kristo empewo oba eyabenda agamba nti empewo oba nga mpewo you can bend empewo ejja ey'obubi n'ogibendinga and you command the bend as in the air of peace empewo ey'obulungi ey'obulamu eyakuntira ku magumba empewo yo kubeerako agambye olw'okukkiriza olw'okukkiriza babuniza amaanyi g'omuliro be badduka obungi bw'ekitala be baaweebwa amaanyi okuva ku bunafu ne bafuuka abazira mu ntalo ne bagoba eggye ly'amawanga olw'okukkiriza by faith. Bana basajja si balala okuviira ddala ku lubereberye bawangula olw'ensonga nti Bayibuli egamba Katonda n'abeera manifested okuva ku mwana Adamu gwe yaddamu okuzaala owokubiri says Katonda n'atandikirawo osinzibwa omulembe ogwaddako gwali gwa Nuwa amatabo tegamuyiiza ensi yonna yabunizibwa ey'abatali batuukirivu Nuwa yali yatuukirira n'awangula siddemu oba kati ngende kwani wova ku Nuwa nyaddako awo Ibulayimu yava mu butali Bayibuli egamba mu Lubereberye sura ya 12 Bayibuli egamba Katonda n'amusanga Ibulayimu yava mu kika nga taata we mulogo n'aleka okusinza kubanga Teera eyali taata wa Ibulayimu yali musamize n'aleka okusinza bakatonda olwawulira eddoboozi lya Mukama nti va mu nsi ya nnyo ogende mu kitundu kye nnaakulaga teyawaliza mpaka. It's by faith. Ani agamba nti guno omwaka kino kankibuuze ani agamba nti guno omwaka gino emyezi ena egisigadde Katonda agenda kuukulemu ebirungi ebitamanyi myezi 8 giyise. Wanika omukono ndabe wanki wanika omukono ndabe agamba nti wacha standing kusesemya ebyange wanika omukono ekyo kikusaabidde mu nsi ey'omwoyo Katonda akolera ebiwuliza abama bangi babeere kwetegereza ofuuke TV ofuuke ki gamba neighbor nti nfuuke TV wanki ofuuke ki wanki dalo kingambira abantu basatu nteekako amaasaga mpanisa omukono ng'olaba amaasaga olabe wendibeera agambye nti olw'okukkiriza baawuniza omwamu empologoma olw'okukkiriza empologoma ezaali enjala bazisulamu Danyeri bannayizira empologoma Bayibuli zitenda Bayibuli weegamba nti empologoma zaali njala zaali njala gundi ebaterimba naye basula omusajja gwe bayita Danyeri n'agamba nti oba Katonda empologoma oba Katonda eyantonda nga yatonda n'empologoma ng'ate gwensiisa empologoma kanfuuke ekyeggulo kyazo naye empologoma zamulabanga mpologoma olw'ensonga nti yalimu empologoma mu ye oba nkiddemu empologoma zamulabanga mpologoma olw'ensonga mwalimu empologoma the roaming lion empologoma enfuuma evuma etya evuma etya naawe gamba ati ng'olwo amabanja gadduka ng'olwo endwadde zidduka ng'olwo kabaka Nebukadneza akwata ku mutwe agamba bannaaye okuva kaakano yali kabaka Daliyo Nebukadneza Daliyo nga kabaka Daliyo agamba bannaaye okuva olwaleero from now onwards Katonda wa Danyeri ye Katonda kaakano abaamutegeera emitego ogwa mu mbunya bw'empologoma empologoma bagamba be babugwamu. Don't worry about your enemies, but the moment you get Christ to be your savior akuliftinga akujjako ebyo because the reason being is our offroader atu offroadingako buli kitukalubiriza alabe baffe nate Bayibuli egamba nti we tuyimirira ku mukono gwe abalabe baffe alibateeka wansi w'ebigere byaffe. Omukono si mulala kubanga emikono giri ebiri naye agamba muyimirirenga ku mukono gwe ogwa ddyo ogw'amaanyi omukono ogwa ddyo ogukola ebyamagero omukono ogwa ddyo gwe yagamba nti n'omukono ogw'amaanyi ndikuba Misiri n'ebyamagero byange n'Abamisiri bali bagoba. The right hand of God be baliwo abagiyimirirako yaboogerako mu kubikkulirwa n'agamba nti bonna abo benkonkonera ku mutima ne baggulawo n'ennyingira gye bali baliyimirira naye ku mukono ogwa ddyo
okujeemula amawanga n'okusalira amawanga gonna n'ebika 12 bya Isirayiri. Kugonza wangi Aleluya. Kugonza balokole banange. Aleluya. Kugonza ukumano kale jangu enosonyiwa naye mbasi kunyomya neja simba basaga muntu kundi strategy sanyo kusoma bati baja abakachengi ya twali bese agambe nti olw'okukkiriza Kristo because of faith ayina Katonda katino kakikunyumize. He is the owner of everything on earth. Should I say it again? He is the owner of everything. Eri byolaba nebyotabona kama konsi yenna nyini byonna they all belong to God. Obanji kusomera lunyiriri ga musumba tuwo lunyiriri wanji ndukuwe gamba ndukuwe jaja wange yayitabanga bwati mujjukira remember him ye mukuza wange Mukama amuwangazizza nebaza Mukama ku ekyo. Bible Zaburi 24 onyerusoka agamba nti ensi ya Mukama n'ebigirimu byo. Wensoma Bible mampulya ninga oba kyakulya ki kubanga amasala tegakyankuba omwenge tegukyankuba mampulya ninga ali kutuzi tuzi tuwooma bananga amazzi gawooma amazzi gawooma. Kale senga ebirowoozo bikakaliza ku mazzi ojja kubeera muteefu ng'amazzi. You will be still like water. Kasitoka onyo omwenge ogukatuuka gwonna gujjudde gwonna gumyuse gulinga ettungulu ebisu bigenda kufuuka ng'ettungulu. Naye ni mu Zaburi 24 agamba nti ensi ya Mukama n'ebigirimu byonna. Ensi yonna n'abo abagirimu ye yagiteeka ku nnyanja ye yaginyweza ku mazzi amangi. N'agamba nti anaalirinnya ku lusozi lwa Mukama era ani aliyimirira mu kifo kye ekitukuvu wabula oyo akola ebirungi alina omutima omulongoofu atayimusa mmeemeeye era ebintu ebitaliimu atayaaniya bulimba atayimusa mmeemeeye sente mutali. Money is nothing. Bible egamba nti the love of money komala ki Bible ebikirizaako ey'Oluganda Oluzungu ekikuba openly is the root of all evils. You are more valuable than money. Nenda abantu nga betunda ku kkubo. Nenda abaana b'abantu mazima n'ensasiro obuto lwa musaala. Nenda bw'omuntu ng'akakkanya akutte jambia asalako munno omulago. Imagine reason because of money. Olw'amataka nga teri n'omu kino kakigambe tolaba mu nsi tulimu we are billions and billions. Bwe tugamba ffenna oziikibwa tetuweereza yadde kwota ku kye bayita toboggula ffe bwensi nga baziise ku muntu yadde ne kaleke Victoria tekawuye obugazi bwako. Imagine ebitwemaza atayimusa mmeeme eri ebintu ebitaliimu atayimusa mmeeme. Beera omukozi w'obulungi. Give someone peace. Oba beerako omuntu gwowa ekifo yadde ali ku ttaka lyo nga ddala liryo obeeko omuntu oyo kubanga naye kennyini ky'olina si kikyo. Weesigisibwa babegamba tuli bawanika Katonda atwesigisa bwesigisa omukka agutwazika bwazisi obulamu atuyamba buyambi okukeesa. He just help us. Ensi n'obuluvu, ensi n'obutayagala, ensi n'ettima. How are you going to escape those things? Eri abantu abalina obuluvu abajja nga beesesa naye nga munda bagimusa magimbi. Olaba obeera ne munno nga mazima nga mukwano gwo
n'akusanga ng'obeeranga bise nagamba naye ng'oli bise nnyo omugamba wali yagadde embeera eki wali yagadde embeera nawulika nawe obeera nnyo bise kirabika nga is your friend n'atandika okusimaasima mpola omanyi omuntu omutegerera ku bigambo bye nze mukama yampa ekirabo byembisemu bingi kuwa emyaka emito gye nnina naye I can talk with you 1 minute yokka okwogera naawe nsobola okumanya gyonna kirowooza gyendi olw'ensonga nina omubikkuzi w'ebyama oba kyogere kya nina omubikkuzi w'ebintu ebikusike atasobola kuŋŋanya bayibuli egamba ti katonda talikola kintu nga tabikulidde balonde be Amosi essula yokusatu yakuna Amosi ti ye katonda tewalibaawo kintu katonda n'atasooka kirikula olw'ensonga amanyi ebigenda okuba mu myaka 20 maaso oba akiddemu oba akiddemu gwe mukutunulako ensolo basigazzayo emyaka emeka abantu nga balangiridde enkomerero enkomerero ne ba Petero nga bakyabulira enjiri bayibuli egamba ng'ensi ekyali nto when the earth was still young mu myaka ng'ensi erina 60 AD balangirira ku nnaku ezo basoogerangako they prophesy but the grace of God is abundant ekisa kya mukama weekiri okulaba walibeyo omuntu yenna asikirizibwa obutasi obutala bulungi bwa mukama waki wensiba mubutali bulungi ng'ate katonda bayibuli egamba mu mukono gwe temuli kiri kivaamu imagine nawulidde omusajja ejjo nga w'obujulizi ku ttemu eriri Masaka lyayingidde ne mu Kampala Masanafu nabo batandise okutematema abantu imagine eggwanga we liri atunuulira ensi eyinza okumalamu amaanyi wano olina okuyimusa amaaso go bayibuli egamba otunuulire Yesu the author omutandisi w'okukkiriza kwaffe the author he is the author of our faith ye mutandisi yowe olubereberye era yowe enkomekero buli kimu kiyimuye buli kimu bayibuli egamba buli kyakondebwa n'ekyatolebwa n'ekyatondebwa n'ebiriwo n'ebiribaawo byakolebwa ku bw'oyo ye buli kissa ku lw'oyo ye buli kiramu buli kitambula buli kigolokosa olwaleero kigolokose for reason being Christ died for us. Kristo yafa ku lwaffe yafa ku lwaffe okufa kwe kwatta buli every evil thought every evil action that was manifested in human being kwatta buli kikola kyonna ekyobubi ekyobujeemu ekyali mu muntu kati bayibuli egamba nti olwazuukira ensi yaddizibwa bujja kyobula bayibuli eyogera baku as 2 Corinthians 5:17 not so nti buli muntu yenna wabeera mu Kristo abeera kitonde kijja ng'ebikadde byonna biweddewo nze nali mubbi I can testify that nemba sikyogedde nina abanjulira nga wambuuza kiki kyoyagala okuba nga njagala kubeera kondo byo byali ebigendererwa byange nga ekyo kyemmanyi njagala bya bwangu nakubanga zaala daba ndi geno mu kibuga nga noonya abantu abakubi ba zaala sirabawo neninyanga n'emmotoka nenzira mu kyalo ekibuga nga kintamye ngenza okuzanya zaala nenetekamu ne transport imagine engeri gye nali ntambuzaamu obulamu byebyoka bye nali manyi ng'ebyokka bye manyi nga wembeeramu ne ssente togenda kundabako wabula ng'oyagala okuntegeera empisa zange nti ndi mwana mulungi nnyo mbe nga siinaamu yadde n'ekikumi nakubuuza awayo otawasiza otya olwo siinaamu yadde n'ekikumi nga mbeera mpotose bwe naye nga ssente kasita nzikwata zifuuka omuzimu zimmalako emirembe nina okunoonya buli wempulira twakubanga zaala kati nga ekisenge twakubiranga zaala nga mwensula kati nga bannanga bamanyi okunteega ne bajja ne bakuba omugalo papa nga mmanyi buuku yeevuga
nefubutuka mu kisenge ngamba eddiro bwe balitandise ne baseka naga oyo okumuyita genda wali okuba okubi bugalo agenda kubajja amanyi anti oba okuba buuka egira papa nambayo zamangu bwebo obulamu engeri gye nali mutambuza bwebo obulamu bwa zaate buganya kukola otiba akapapula ka 10,000 ne kakulemesa omulimu gwakakadde anti buli kaseera olina ogenda kitya olina okufuna like 3 hours oba 4 hours okebera omuzannyo of which akadde ka mugaso okakozesa mu ngeri obubi ey'okumala nga you invest your time ng'ogiwestinga nga onoonya obubi. Imagine it's a waste of time okuba ng'ogambolinga. Don't gamble. When you gamble, you're not gambling your money, but you're gambling your life. Oba ozannyazannya na bulamu bwo. Oba ozannyazannya na bulamu bwo. So tozannyazannya na bulamu bwo olw'ensonga nti a life is a one stage play. Omuntu omu yaŋŋamba nti obulamu life is a one stage play. Bw'okolera mistake, life cannot be achieved again. When you lose life, you cannot achieve the tosobola kasita ogenda oba ogenze naye nga wawogenzi kuno ku nsi tumalako ekinene nnyo. Bayibuli egamba nti emyaka gy'omuntu Katonda bwe bategeera nti omuntu bibi oba mubi ddala n'agamba nti emyaka gy'omuntu ku nsi giribeera emyaka ekinene nnyo 100 talisukka. Omuntu alina emyaka 20 oba 15 agamba nange nfa ddi. Otuuka obulamu ne bukutamwa neweetamu obulamu neweetamu obulamu olw'ensonga nti obulamu you cannot satisfy. Obulamu tosobola bukuta ne sente tosobola zikkuta. So kkiriza Kristo agamba nti yalitukusa watukusa atukusiza ddala. Yagamba nti alituwa obulamu mu bujjuvu bwabo. Life is in its abundance. Obulamu ne tukkutira ddala. Nze we nakkiriza Mukama n'amannyo naluma omutwe n'oleeta mundu tosobola kunjija ku makazindaalo. This is my purpose in life. Kino kye nategeera neezuula senga wansangako myaka 8 emabega oba 10 n'ombuuza nti naye wali osuubira okubeera ku kya pasita. Nali sobola kikuddamu kubanga nali sisuubira nti ndiyimirira eyali ensibuko y'obubi nti nemba ngasibwa now I'm a source of God's goodness to all lost souls. Eri emyoyo nti okulyomwa omwoyo tubiyita I'm a soldier in the kingdom of God. My authority comes from above. Okomaninga buli kimu ekibadde kyasira ebiryo ogamba nti bikute era kikwesonyiire ddala. In Christ we are free and free indeed. Mu Kristo tulaba ddembe era nga tuli baddembe ddala. Nze nalokoka sikyalina budde bwadowooza ku balabe bange wabula nina budde bwakusaba saala ngamba Mukama biki byenjagala. Manyi ennyumba w'ogizimba ebeerako abalabe. Manyi omulimu w'okola gubeerako abatakwagaliza. Manyi n'otuuyana nga bakulaba obadde ozijja wala amabavu ng'ogalina oli agamba nti watya ogambye ogenda simba ove ku kigaali oyagala gula booda ove ku kigaali siya. Imagine ekino kitwala omuntu ku kisabo naye nga siya agenda alina ekimugavaningira muli ekitayagala bulungi bwonna kye bayita espirit omwoyo gw'obujja. Maybe eyogera ku kibi nabaddawo ne neebuuza niŋŋamba naye ekiri kivaawa nenjukira olunyiri nga luli mu Yakobo essula esooka. Bayibuli egamba mu kwegomba kwammwe kuba olubuto ne kuzaala obujja ne buzaala obubi. Imagine okwegomba kintu kibi nnyo. If you don't have, believe you don't have, and you live your life at free. Kuba toyina kkiriza toyina, learn to live n'ebyo by'oyagala okuba nabyo naye nga tobiina guma olibituukako. Kulensonga sente oba tozirina zireme kweraliikiriza. Esente they are created to be in your hands. But the moment kasitoma ng'olina emikono n'oba tozirina
tulaba abasajja nga n'emikono tebalina naye nga sente zibayitaba. Nga sente zibayitaba. It's beyond that. Leka amaaso go gajje kuwuna omuntu omutali obusintisinti omanye nti oli more valuable mu maaso ga Mukama kubanga agamba oli mmunye ya liiso lyange, you are the apple of my eyes. Omaze tegeeza okubanga Katonda agamba ffe tuli mmunye z'amaaso ge mu byonna alabira mu ffe. Oba kiddemu alabira mu ffe, alabikira mu ffe. Omuntu omutunuulira mu maaso ge n'otegeera kikyali ku mutima. Omuntu omutunuulira butunuulizibwa ati n'ogamba bannaaye olaba ono antunuulidde nga ninga akaweewo empologoma keetunuulidde. N'ogamba bannaaye ono tagenda kundya buli olw'ebigambo Mukama abawa omukisa. Njagala okwegamba nti leero njagala obulamu bwange busenga, njagala kusenga Kristo. Wanika omukono ogwa ddyo. Bw'owanika omukono ogwa ddyo, Katonda agenda kuwanikira mukono gwa ddyo naawe. Wanika omukono ogw'amaanyi, the right hand. Awoli kola bw'oti wanti lift up Jesus eye again, lift up Jesus eye again. Wanika bw'oti ndabe era bw'oti era gamba ati ndokose gwe nkukwatirizaayo. Bannaye wulira enjiri n'obulira enjiri ebikumi n'ebikumi by'abantu naye okufuna alokoka. Buli muntu n'atumija munne ali agenda okulokoka naye nga it's a greatest achievement eri buli muntu yenna omulamu. Tewali kyogenda kugobolola mu nsi oba kiddemu, tewali kyogenda genda nakyo mu nsi, naye ogenda genda with that obutuukirivu oba wuyite righteousness, kubanga bwe butuyamba okukola obutukuvu of which nga we achieve that righteousness in God. May God bless you. May God bless all your jobs. May God bless you. May God bless you abundantly. In the mighty name of Jesus Christ, may God do mighty thing, everything you see. To give you a blessing which is double and double, and which is quadruple, and which is unmeasurable, like the sons of the oceans. Obango musenyi gwe nnyanja, Mukama agubawo omukisa ogwo abakole bulungi service.